Ebimu ku bifaananyi biri mu kubeera nga bitambuzibwa ku social media platforms ez'enjawulo mwe muli eky'omukulu Edrisa Kenzo ng'ali mu kubeera nga performinga ku Rhino, ekifo bakiyita Rhino e Nakasongola. Enswa baziyita nswa, ezo si nseenene, badde ngenda babuuza oba baziyita nseenene, naye ezo nswa. Waliwo ebiwuka ebibuukira ku mataala n'enswa, naye kati simanyi ekimu ku bibiri nekyakaza abadde enswa obunene bwazo, kubanga waliwo ebibuka ebiraba ettaala bona ebijja ne bitandika okwetooloolerawo nga bingi nnyo, kate biremesa Eddy Kenzo performance gye yabaddeko. Naye ekikakasizza mbu Eddy Kenzo musajja mudiribada, ti Eddy Kenzo musajja muyiribi. Ezo zonna zonna enswa, ndowooza mulala n'okulaba, ndowooza n'abantu ababadde emabega tebasobodde bulungi kwetegereza Eddy Kenzo ng'enswa nkanziyita enswa noba nziyita ebiwuka, kubanga si kakasa oba zabadde enswa. Enswa yes, zaagala ettaala, naye kambiyita ebiwuka. Waliwo ebyo ebiwuka ebyagala ettaala. Eddy Kenzo yakoze performance, abantu n'abaleka nga ddala kituufu baleekaanira waggulu, n'abaleka nga buli omu akkuse mutima gwe we yabadde atudde ne we yabadde ayimiridde nti ddala kituufu Eddy Kenzo asobola okuyimba, asobola okuperforminga, despite the fact mbu ebiwuka byabadde bingi ku stage, nga newolaba bulabi wansi ku ground, ku stage wansi zonna byonna ebifudde ebalinyidde awo nga bingi bizibu, ate nga ebiri mu kubeera nga bibuuka waggulu ate nabyo nga bingi nnyo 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 nnyo, bisinga na bino ebiri wansi, ate nga bikyesomba. Toggyeeko mataala mbu bisobole okuvaawo, kubanga byo bigoberera wali ttaala. Oteekako amataala nga mangi ng'awo we bijja, olekako ettaala oba gonna gonna n'ogaggyako, awo bigenda kuvaawo bigende ewalala. Kyokka ate nga toyinza kuggyako mataala Eddy Kenzo asobole okubeera nga performingira mu nzikiza, ng'olaba ekyo tekikola sense. Naye Eddy Kenzo asobodde okubeera nga pullinga off performance eyabadde ennungi ennyo nnyini ddala, era bw'atyo abantu n'abaleka nga ddala kituufu bakakkamu, despite the fact ebifaananyi biri mu kubeera nga bitambuzibwa. Naye Eddy Kenzo tebya kwegamba kazibeere enswa, kazibeere enzige, oba nziyite enzige, naye enzige zabuukanga misana nga tezibuuka kiro. N'ebinene ebiwuka byo ndowooza nammwe mwenna mubimanyi, bitera obeera naddala kati nga stage yo gyerina amataala amangi, abantu abali ewala n'okumpi basobole okubeera nga balaba omuyimbi. So byazze nnyo ku stage, byonna byonna ebyandibadde eri n'eri n'eri mbaneba ku kyalo kyonna byo ne bijja awo wantu wamu owabadde amataala ge bigoberera. Naye nga Eddy Kenzo yasobodde bulungi nnyo okubeera nga aperforminga, naye abantu yabalese emitima mikakkamu nga bali satisfied ne performance gye yabawadde. Mumanyi Eddy Kenzo wakwata kazindaalo, ye muyimbi gw'osasula n'ayimba. Actually, Eddy Kenzo, Sheebah, Spice Diana, muyimbi kyawo omulala David Lutalo, muyimbi kyawo omulala, waliwo abayimbi b'owa ssente zo ddala n'okikakasa mbu ddala kituufu azze ayimbye, ssente zange ziweddeyo. Eddy Kenzo y'omu ku bo, kubanga omuwa ssente zo azivaluwinga n'akakasa mbu ddala kituufu ono ampadde ssente za kino na kino, kankikole. Wano kwa SMX Media tuwishinga people happy birthdays, naye nga olunaku olwaleero Kevin Katel, happy birthday to you, Kevin Katel from Team Nubian Lee. Yes, Team Nubian Lee bafunye omuntu omulala. By the way, Team Nubian Lee mucelebratinze birthday mweno season, ndowooza mweno epoka ŋŋambe. Naye nga happy birthday, Kevin from Team Nubian Lee, abakuwagaliza emyaka emingi ennyo ennyo. May you live to blow more and more candles. May you live to see your grand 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 kids. So happy birthday from Team Nubian Lee, bakwagaliza birthday ennungi. Nera nga ttiimu okuva mu Nubian Lee ekwasaganya ensonga ya birthday yakikwasaganyiza okuli Janat, webale nnyo okubeera nga okwasaganya ekintu kino, okuli Aisha wa Bobby, Aisha Bobby, webale nnyo okubeera nga okwasaganya ekintu kino, Alicia wa Babi, webale nnyo okubeera nga okwasaganya ekintu kino, Anet wa Bobby, webale nnyo okubeera nga okwasaganya ekintu kino, ne Jose wa Bobby, mwebale nnyo okulaba nga mukwasaganya ensonga za birthday mu ttiimu Nubian Lee. Mwebale nnyo nakubeera organized. Ate ng'ensonga eyo kutuusiddwako Isima. Isima, webale nnyo bambi nnyo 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 emirimu gy'okwasaganya mu ttiimu Nubian Lee. Nga si ye yekka, ne King Moze. King Moze, happy birthday to you. King Moze, happy birthday to you. Tukwagaliza birthday ennungi naawe. May you live to blow more and more candles. Nera nga akwagaliza birthday ennungi ye Rachel, akugambye nti akwagala nnyo nnyo nnyo, akwagala bitoro. Wano Cosmex Media tukikola, osobola subscribe nga Cosmex Media, tujja kubeera nga missing updates naddala nga zino. N'ekirala, oli waddembe okutukubira kasimu ng'owandyagadde okubeera ng'olanga business yo, products zo, services zo providinga, ffe tujja sobola okulaba nga tukikwasaganya mu mbeera ennungi ennyo ddala. Amanya eddoboozi sigadde nze mu SMX, representing straight out SMX Media. I sign out.